Okay, my beautiful Pomogama Motamikwana Jagora Jamison's Rockman. So my Peter Rock 51 and Zen to the Natuanga to Ayawayam. Auntie, so I hear Sania, Bevante Kamaka, ya Goronora Vida Dari Kintunga Kirimari Dadi, Kiritaku BC, Guayagari, Chemisan again, the Ziga, our Nini opposite Shero, so I hear Sania, Wevadiva Gendakawa, Ekia Misana, Ate Ororio Kori, or sort of a Guayagara breakfast, or Yagala lunch, now what dinner, Barina and Delivery, Swahili Rusania, Kiekibuga Kati, Swahili Rusania, Nalo, Ekin to Baki Kukolera, Banibana Bantubako Rusania, Swahili Rusania, CEO Ogambo Tash, hey, Banage Choku Damu Chibuga, it is a Swahili Rusania, Kuriko Bulichi, Kacha Mere Bulichi, Kacha Chamere, Swahili Rusania, Kinekin to Yak Baki Gara. Bakola na delivery hii kintu unga kiba maridadi sana nyonyonyini dada echo kunda mchiri Swahili Rusania mochivuga Kampala au Ebuziga andise wetu tinate olunaku lualero mwana mlenzi chove yatute kintu kie akikomezao nga si chintu chilala chintu cheche yakomezao mvufumbo fena wetulabye obulungi entambula yaabo nga Kyobe akutte mukazi we Hafi amukomezaawo bakola amakaga bwe kakati fenna tulaba Hafi yasomyo kye bayita okwegonza bannange weegendereze nnyo omuntu eyeegonza ng'akakira ka pusi kati ye Hafi yeegonzezza alinga akakira ka kappa omanyi kappa like the puss the kappas kati ye Hafi avudde mu kwegonza ne yesulubesa agamba webale kunchakala nze nali simanyi nti nno waliyo omusajja ayinza okunchakala nka kwe bannanga onchakatte mu lwatu mu butuufu natunuulidde gundi ne ngamba naye mazima ddala abagamba mbu Kyobe mulalu erudda bakyamu naye ate erudda batuufu Kyobe yandiwunike but one thing I've liked about Kyobe kwe kukwata mukazi we Namusa oba naatekayo oluwongo amuwonze mu maaso ga Mukama. Bannange ebintu byonna tubikola naye nsaba mujjukire ekintu kimu nti okusaba kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi eno. Bangi tubikamize bafeeriya lwa nsonga tetumanyi kusaba. Kakati Aleni akomawo jjukira kino kitegeeza bino byabaddewo nga Aleni taliiwo. Kyobe yagenze okuleeta omukazi we nga Aleni taliwo kubajjukira Kyobe yakimanya. Senga aleeta Hafi nga Aleni waali ayinza omulema okuyingiza. Kakati Kyobe atandikiddewo omukiya. But nagenze nkubulira mwana gwe nakomezaawo omuntu. But I've just liked one thing about Aleni. Omanyi bagamba nti ku mulungi tekuba oba ku mubi tekubula akamogo. Oba ku mulungi tekubula kamogo. Aleni alina engeri gya handolinzeemu ensonga Kyobe zaamukuba eza Hafi. Amuzeemu ekintu kimu ansa ebadde mu brief. Gw'omanyi ensonga za mukazi wo, gw'omanyi ensonga za makaago. Gano si makaagange. Kino kitegeeza ki? Bannange gwampuliriza. Yiga okumanya w'okoma mu maka g'omuntu. Nkiddamu. Tuyige wa we tuteekeddwa okkoma. Bwesenga oba ofunye by any chance omuntu n'akukyaza mu maka ge manya wawo oteekeddwa okkoma oba okitegeera era Aleni nze muwagidde ku eno ensonga kubanga ne bwe munaawakana mutya ne bwe munaawakana okusingawo Kyobe yennyini maka yasazeeho kati Aleni ekigendo oba ekiri omupazolinga ky'ekyokubanga agenda beera mu kasolya kamu ne Aleni ne Hafi era Aleni agamba I can't believe nti ndi mukasolya kamune Hafi. The question is, what would you do? Kitegeeza, ebyatulwanya sawa yonna tubiraba byandiba okuba nga bizzeemu. Aleni yayagadde okubaako kyazze ery'olubuto, wabula yagenze okutuuka, mukazi amugamba nafumbye dda akamere. You can just warm and have your food. Bamuyisizaamu eggali wara! Ani gw'omanyira. Nze ndowooza te kino Hafi bino teyandibizzeemu. Ngenda kuba n'ensonga zange lwaki ngamba nti bino Hafi
yandibadde kati abyesonyiwa nasooka concentratinga ku makage. Bannange tukola nnyo ensobi zino anaaweya, naye nze ndowooza bino hafi yandibadde abimma amatu na concentratinga ku bbaawe na concentratinga ku makage. Naye bw'anaatandika okwagala okukola ebintu by'atalina kukola, twandiraba nno ng'ebyamulwanya bigenda kudda mu kiki ky'akoze. Aleni Hafi akutte kkubo azze ewakyole okuwaara. Kino I don't think Hafi abadde akyetaaga. Hafi tewandiwaabye. Hafi ensonga ezimu wandibadde ozeerekereza. Hafi wandibadde ennyindo zo otandika okumanya we zirina okusiza ne we zitateekeddwa kusiza. Kiki entegeeza? Hafi ebintu ebimu byesonyiwe bwesonyiye. Hafi ebintu ebimu birabe bulabi. Hafi ebintu ebimu tobiteekamu nnyindo zo na maaso go bw'oba okyanoonya obulamu n'emirembe. Hafi ogenda kukola ensobi. Hafi bagenda kutomeza. Hafi mukwano, bino ebintu nno okyabiraba ng'ebyokubalaata naye byandikuzaalira akabasa. Nze ndowooza ebyokutandika okuwaaba bibadde tebyetaagisa. Kite kigende. Let it go. Let it be in order for your own, like, osobola okucreatinga peace gwe ng'omuntu n'abantu b'ogenda okuwangaala nabo. Naye bw'ono oyagala okupushinga ennyo, mukwano, ogenda kulemererwa. Bw'ono oyagala okupushinga ennyo bakwagale, you are going to fail, my dear. So, nze nteesa bwe nti, Hafi genda mu kafuba ka daddy oba kano kafuba oba tufuba. Kyobe teri ada kusonyiwa, tusisinkane. Shalowa, nkwagala nnyo na buli omu gy'osinziira. Swahili Lusania at Yodonga ku service yoffe wetuli ekintu tubeere nga tukikwasaganya. Tusangibwa obuziga opposite Shero, gwe tukwasa omukolo gwo. Tuli awo obuziga opposite Sero oba Sero oba Shero, Shero nti yasigala nga linnya eryo. Awe buziga gwe bagambe njagala kundagira ewa Swahili Lusania, endagiro ebyo nabyo n'ebipande gwe kasita obiraba oba otuuse. Bagambe njagala mbuzi, bagambe njagala kyennyanja, njagala empuuta, njagala talapia, njagala engege, byonna bagenda kuba babikuwa kuba weebiri. Swahili Lusania bagambe njagala akamonde, njagala Irish, njagala posho, njagala akawunga, I want that toke, I want that monde zimu, byonna kye bayita olusaniya. Genda ku Swahili Lusania ojja kukakasa kye bayita olusaniya, ate nga bakola delivery. Swahili Lusania at Yodo. It's the only delicious trusted food at Yodo. Swahili Lusania, trust us. We shall make your lunch.